kati ate zino lwaki mbasizeewo zitaliko kyakusinga abayi bagamba nti no temuzifuna bazikolemu ebirala oyinza baabo bakaki ebirala ki bagamba zimbe mu kiruddu si nzimbe muzimbeyo kiruddu endala waliwo n'endala waliwo n'eyekawempe ezo zimala why lwaki bwe muzimba amalwaliro mubanga abaagaliza abantu olwala temulina gazimba mulina okuba n'okukkiriza nti abantu tebalina kulwala tegeere sente bazituwe tuzirye tuzigulemu amamotoka tunyumirwe oba owakanyiza ebigambo bya principal yani Bobi Wine yagamba mbazimbemu ekiruddu Bobi Wine mugagga lwaki yetakwata kuzize n'azimbirayo abantu musajja mugagga nnyo akwate kuzize azimbireyo abantu kiruddu ewaabwe ekyaddondo atuzimbireyo akalwaliro naye kaba katini alyoka ajja agambe naffe batuzimbe kiruddu asooka azimbeyo akalwaliro nga katinitini ewaabwe negomba yennyini azimbeyo gye bamuzaala nga tumaliza walina concert abayimbi abanene ne batakubeerera netula ne Fik Fameka teri muyimbi munene yamubeereddeyo munene ate kati lwaki nze neebeererawo nange saabaddeyo so nabadde busy tugamba babeeta ba big three Bobi Wine Bebe Cool kati ba big three bakyuka yenze Fik Fameka King Saha kati ife ba big three nze big one oli ye big two ne Fik big three